Chali mpalili ya nomutuze werenga bimugombola ye Bugambe mu district ye Kikube yagambi woko bengo yokova mu wadi ya bachala abazala na abimbuto mu dwaliro lye Hoima. Top TV etegezeddwa nti Engoye zibadde nga zibula mu dwaliro naye nga mayitire gaazo tegamanyiddwa okutuusa lwe bakutte Kyalimpa kati gwe bateebereza okuba nti yabadde nga azibba. Omukyala Joseline Katwesige ategezeza nti Kyalimpa yabalimbye nti waliwo omuntu eyamugambye okutwala ensawo mu kasenge akalala naye bagenze okuddamu okunoonya ne babula. Katiki ya LERO, waini basemeza mwilwana watuwa matuka heru, balinaka wana wajanjabe. Atewa bagambia, tutumisha mtu watuka mtu wagenda haijo mwisiki. Ya gambuku mwana muka tiwangu, wala mkaza wa nyumirebago vinyambiso. Agenda heru wao, noli ya mwebaga. Watu tukarapio mwisiku, gaya baga angu tugibu yetu wa mga amba chitulifungiro. Ya tuga amba, wala mkaza wa gito yetu wa seru mwisiki, tumukwati nahageti na agenda. Marion akugizibwe nga yomu kubajanjabi muddwaliro lino ategezeza nti yagenze okwanula Engoye bwe yabadde azaanise naye yasanze wakalu. Obwire obukerege kyalero nibwo nyogesa 12 manya nyogesa anka 2 aho obu nyogesa Engoye nyayogere swenu harone ne kooti yende nyogesa ge yomwana wange nakasati bogyo nyabyanika kurungi kawoni nyamara byanika. Ye Kyalimpa agamba nti bamusibako matuga mbuzi kumuli isango kuba ye yabadde anoonya mulimu nga waliwo omukyala yabadde amusuubiza okugumuwa mu ddwaliro naye bwe yatuuse eyo baamugambye okuggyawo ensawo agitwale ku ssundiro ly'amafuta e Hoima kyokka yeewuunyizza okulaba nga bamukwata ng'afuluma eddwaliro. Yizira nisaba omulimu omukazi yaka ijje tugende kuwa omulimu bagenda hairwaro nyokalenka bayitaimanyiro hairwaro twagenda hata kutuhikiraho yagamba genda mu rumu egyo atabuke akabiri. Asokera kugyamu ya rugamu yagamba genda mu rumu ejo hatake yakabiro bagambe kama webaga kitumire gyamu nyagihamu nyaje muhonda ile nituija kwi hali hageti yagenda yagamba chemba boda usange manya haseru yo hati yatembe yayi nanginya sibale nyuma ne baga kuje kutemba boda muhondere. Omwogezi wa polisi mu kitundu kino ASP Julius Alan Hakiza ategezeza nti abalwadde babaddenga beemulugunya olw'Engoye zaabwe okubbibwa naye nga tebamanyaani azibba wabula agamba nti okunoonyereza kukyagenda mu maaso. Omukazi abeere naiba ebijwaro mu lwaliro lya Hoima Rifaro ogwo omukazi ari kumanywa atwira amazina bamwita Kyalimpa Lilian w'emyaka 25 azoko twamushangane n'emyenda ariko yeskatse bitete byona ibyo bibiri nabyo n'enkito so tushaba abantu kuba muri yo mu rwariro kuba nimureba ry' umuntu akurihi mwende kuba vigilante umuntu utakumanya nimba wawe n'uwo mu rwariro ni wizire kurwaza ekindi eki n'ekindi kibi. Abantu bari mu busansi bwa mu labor ward bari mu maternity labor iwano twala time ngo kugira ngo aba barwire kangende mbibi